nyora kugwa kubifui dunda yali bageze kisera kyange bwatyo nansengula ku kawunga kamuwogo nandaza mu nsuku ezigudde akaleka nze era nsekerera abakeraano ne beekanula bambi bakeera mu nkoko ne banyula njuba enkomerero baffe ebikyayi bekata bikalu ntengudde sikyekulusanya walukagga nkimanyi nti okufuna kiba kitone kale ne bw'olitabaala obunaabaganga okujjako olwana ku kyababindula mbuto naye nga kyonoogaba nayo byoya byanswa oyo yatonderwa okuba nti aliba mufunyi sebo ne bw'alisobola ezo ture z'amagi bw'ebyo bye musiiba muwanuuza mbu atafune okakasa oli musangaazimbye muyenga olwo lw'olitegeera entegeka za mukama yatafune ne bw'omuwa akataleko wino bweriba bbanga ddene emyaka kakiba ebiri olimusanga yeewolangege ku midaala nze mugenda kuntegeera bwe mutyo mpola mpola daaki neyankyawa muzze ku kifuba omwebaze nnyini byonna okuntonerekkula mbayigira ebinyuma mu ngero obuwagizi oyo namuyimba ow'empindi ye mukadde nnyabo ze nnava mu ntumbwe z'omusajja agwana ente ekiriza nto kisirinya buyondo ndi muzukulu w'omugenzi maawula ekinyerere ekindeese nga mpunya bulangiti ninawo ensongera mu nsonga keebe kabaka munnange ekyo ekintu mikwano wano gye twalabye lwaki olwana gw'ofunye okugukyajamya ekyo gy'omanyi nnokoddeyo wano okukyakira gwakyali n'abazadde bakwagala ddunda osinga awompuguma ng'ayita misimu bambi bazadde be nga zeziyita embuyaga nze abo nsisinkanye nkumu nga bafunye n'ennusu yensongodde obwamulekwa bwe bumwaziranya omusanga ajula singa nti maama abaddewo bino ebirungi byenfunye naye n'agayako gwa mulina omulanga ky'okumulabya ennaku emifaliso osula ku vitafoomu ne bbiya muzaddewo asula ku biddeeya munda bya ssubi n'akagoye akooza kiro kuba alina kamu wagagga wadde yeeresa nga akanyama ssebo n'awuuta entulanga n'ekyayanywa bikalu nga kyamanyibwa akaddiwa singa onooyiga gw'oli muyambaga mwaminda ssamuweddemu tolimu bwongeera mbisolo okuyisa embuzi kubanga yeewalira nga bagitwala ku ttale ani akutuusizeeyo kalombeka ennusu ye taata weeyawa sukulu fiizi n'ojunwa obusanyusa omuzaddewo obuba butono ndaba kyokka ate ne ssabbuuni amusaba waayubu n'abo baliraanwa baamukoowa dda takyayala omunnyu gwasiba abapeeko olimba jjo bakuwana wano oguze ebbenzi ssempala ng'olina n'ettata ezisuubula amatooke eyo muzaddewo asaba akagaali okugenda enkozi oluusi bakamumba n'akuba akanuulo jjukira kitaawe ye yali omu kubafuna mpola kyokka yagwane ku mabanja aweerera embusi n'akolimbanga nti okuzaala kwamufa bbule nzaaba engeri eyambeerako omugumba omuzadde tagulwa ne bwaba w'amalibu yoyo gw'olina geemakulago tokwatibwa nsonyi ng'omulagamba nno gwatolikyawo omuwundi gw'otafune mu dduuka omuzadde tagulwa ne bwaba w'amalibu yoyo gw'olina geemakulago tokwatibwa nsonyi ng'omulagamba nno gwatolikyawo omuwundi gw'otafune mu dduuka okyawa maama w'emyaka omala esatu n'atuma n'ababaka ogendeyo nga tomuka najja alwala nga abamuwa obuyambi b'ebbali amagezi g'olina gwe n'enkoko ekusingako obukoko gy'obujjeko enkulu ebuzaala addala ogikweke nedda kikaziwera abiri oluvannyuma ogikomyewo mbuto ojja kulaba obujaganya nga bulabye omuzadde waabwo bonna ne bwetoloola okwaniriza ekkula lwakuba nti enseko z'enkoko nzibu zakulaba n'ebyo ebisolo
bindi embuzi saako ne pusi gwalinamu amagezi obaleese okupoosya dala mbutuufu maama w'omufudde mulabe kyokka ate oli kuzimala yompokera nnusu n'erinnya zaakutuumya edderya nkomane linda luli watula nga zikugeyengula ng'olwofuuse emboozi mbirabo byendigi ate sinnakindi n'obulwadde musse mukago laba bwojja owumpuku munzungirira nnyini munno okomawo mbazadde bo tokyali muntu nze kale yadde sirina nnyo lupiira nkumo naye akaakatono kennina kwempeereza mmami kambeere nga sirina mbalambulera bwe mbategeeza embeera bakuma emyoyo dala emyezi mwenda maama waawanirira ebbuto n'omutuuza mu ddagala n'okunywa ebikaawa najja peeruka maama wange kufuuka kala bameka b'owulira gwe mbuto abazijjamu pokafeera daagalwa kuba nnyina takyalabwa era mbu yaali mulazi omukwano baaba baabu we ne yeewuunaganya kukaabya n'ezziga oluusi ne byabaakola sebaabivaako kale n'omukwano gw'obuzadde gwe gukyakira gwakyali n'abazadde baago olina makula obanga tonnanywa sukaali osooka eddadi naye kikoyisha mami yazaala n'alera omuzadde tagulwa ne bwaba w'amalibu yoyo gw'olina g'emakula go tokwatibwa nsonyi ng'omulaga mba nno kwata olijjawo omuwundi gw'otaafune mu dduuka omuzadde tagulwa ne bwaba w'amalibu yoyo gw'olina g'emakula go tokwatibwa nsonyi ng'omulaga mba nno kwata olijjawo omuwundi gw'otaafune mu dduuka osoma ebyawandiikibwa mu vanjiri mu kuruhaani ne bayibuli ojja kulaba tinno yaalitya muzadde weera yatya mukama bw'abajoonyesa looli zaawo ojja kwokebwa abo abakyala b'oliko obazudde bukulu kale okukukyaya bakadde baawoota eby'ebbali bw'oba olumbye katale kusuubula ngoyi laba w'owunza oleese ffene mu fundu nze kale banyumiza mbu nga nkyali ka bebi bannalwala mu ngeri yasusse mbe wali olabye ng'era tewali alina n'assuubi nti naawona nze waali weeyalyanga esegesa okuzingama mungu bambi n'abayambako bw'atyo mpola mpola omanyi lubaale embeera ng'okanya n'enjala nassuuka naye nabaleka ddala seke nga batunze buli ke baalina ntera empone kale buli lwe nzijjukira ebyondeka n'emmere ne ngula kasukaali n'eri eggaati eddene ez'engege z'omulwera ntwala ssatu ko n'ennyama ensava ne balya ne badimbuka naye okuggyako ow'obwongo nga bwajjula ssupa bw'ozaala n'osuumusa ogyagaana nnyini gw'ataazingamako oba okufuuka kiwaya awo alirowoozezza omwana bw'atawanya bwe serunjo gy'ogulangayo kakkiro k'embuzi bambi n'omutwalira omukadde w'essemakula n'oyo nnalukwago gwe wafambisa entegetege bw'otakola ekyo ng'entasiima ye mukwano gwo naawe akyali n'abazadde beeyo yenkola abantu bangi abakulidde mu bazibu enjolo n'akula n'abuuza bakadde benga z'empewo nga baafa n'alaba bifaananyi bangi bafiira mu kuzaala n'aleka bebi ne katalo za ku buwoomi bwa bbeero bukyakira bambi ke kato ne bakapiika amata mu nkopo bwe nnaalabye ku bazadde bo ddala oli mu ggulu omuzadde tagulwa ne bwaba w'amalibu yoyo gw'olina g'emakula go tokwatibwa nsonyi ng'omulaga mba nno gw'atolijjawo omuwundi gw'otaafune mu dduuka omuzadde tagulwa ne bwaba w'amalibu yoyo gw'olina g'emakula go tokwatibwa nsonyi ng'omulaga mba nno gw'atolijjawo omuwundi gw'otaafune mu dduuka kyo kigudde mbitaka jime olw'okusanga maama wo obeeya ne naatume najja akuyita okugenda gy'ali ne weekweka ate bw'osooka omulaba n'oweta amakoona yadde kabi nnyo ng'era kampi baaba kambaliga keeka kuzaala omuzadde nedda tagulwa tokwatibwa nsonyi kukyatula nti oyo mami nti oba ye taata gwe nasimbuka mu ntumboye bwe ssebo oli wa kitalo naye omuzadde y'ensulo naawalwanyisa abasajja mukadde adija oyakuswaza gw'otya n'okulaga mu bannoobo yazaala gw'atemyanga ebimyaso mbaagaliza okukwata bye njogedde bassebo ne bannyaba ateekindi okubissa mu nkola nja kudda ne bbaasa z'ebirabo nga njolo nkomawo wiikendi ngenzi.
ngenze mu bakadde mbaagaliza okukwata bye njogedde basebo ne banyaba ateekindi okubisa mu nkola nja kudda ne bbaasa z'ebirabo nga njolo nkomawo wiikendi ngenze mu bakaddeka omuzadde tagulwa ne baba w'amalibu yoyo gw'olina g'emakulago tokwatibwa nsonyi ng'omulagamba nno kuba tolijjawo omuwundi gw'otafune ku dduuka omuzadde tagulwa ne baba w'amalibu yoyo gw'olina g'emakulago tokwatibwa nsonyi ng'omulagamba nno kuba tolijjawo omuwundi